abetabye mu buzibu weddagali baganti ejjo era poliisi okuba twatuuse wano tenatulaga kakwate wakati weddagali yazudde egyeganti yazudde owamwa miserwanja n'okukwatibwa kwaba nyamawulo ba BBC nemwa miserwanja yennyini beganti ekwatidde makindi twali kakwate so tusuubira nti kuno kutuntuza bannamawulire era poliisi egamba nti bandi babawuliddeko nga bakola okunoonyereza kuno kyabunafu nnyo mu nyinyonyola tosobola kugamba nti bunnamawulire akola investigations ne babawula teyeetaaga sesuuteyo akubuulireko nga tukimanyidde ddala nti abamawulire oluusi ababyokwerinda baba bali implicated mu bintu ebyo tebinoonyerezebwako so tosobola kubabbirako kubabagulizaako ate badduke beekweke era tusuubira nti wali musango gwa simba ogenda avunaanibwa abantu bano ne baba n'abavunaana omusango kabatwale mu kkooti tubeeyimirire oba batandike okwewozaako bawe ki kye bamanyi ekyokubiri waliwo campaign ey'okutiisatiisa bannamawulire ey'okuba bannamawulire etandise era kino kikyali kituuza tulina okwetegekera ebiseera ebizibu this is classified information tetulina nti abamawulire nga tugenda mu biseera bino wetugendamu ebyobufuzi bingi batunuliddwa nnyo nga omuzizi omungi ku bantu abamu so bintu bingi ebigenda okubeerawo era tusuubira byebimu ku byo ebitandikiddwako mu biseera bino ate tugamba nti wawo wamawulire kati wano ali safe n'okuba ye tebannamukwata oba tebannamutuusaako bulumbagano so twerinde fenna tulabe nga tetulekaawo muwaatwa bonna ogeza okuyitibwamu okutuusaako obulumbaganyi obwekika kyonna tukole omulimu nga tuli bakugu ekisuse tulabe nga tetulekaawo kyekwaso kya muntu yenna aga otuukiriza kampeyini ye ekisuubira nti etandikiddwako okunafuya amawulire n'ogaleetamu okutya okutagambika naddala abo abali mu kunoonyereza ku obuli bw'enguzi ensonga ezirimu ebyobufuzi naddala n'abawa omukisa.